Nafeli oba sister wange baibo bali eri banyunya nano mukazi ge mazima Yesu namukola ki wagenda ku mulimo tandekera sente yagamba bugami kyenjali emuruma atenze sasiranze sister wange yali eri afafagana kunyunya naye kati labane anti namukola ki Simanyi Yesu kye nakola anti ne nfeeri oba sisita wange ye sisita wange anyonya nenze ndi eno omukazi etakwana kyakunyonya idasiti ye agenda bugenzi tampa mmere ne Yesu namukola ki nege mazima Yesu nga simanyi kyakukola oba ekkubo erinzizaayo eriri eririrwa Yesu Kristo.